cause tulina microphone. Mujje baliko bassebo ne bannyabo. Nze Luko Esigire era nzamyuka omwogezi wa poliisi wano mu Kampala emiriraano. Era nga omukulu bw'abannyonnyodde nti olunaku olwaleero lubadde lwa kutuuza lukiiko poliisi n'abateesiteesi n'abalala be tugenda okukolagana nabo ba stewards bagenda okukkaanyaako ku biki bye balina okukola olunaku olwo oba bikutya bwe beetegese kubanga tusembera olunaku olwokutaano ennaku z'omwezi 8 nga ekivuulu ky'omwami King Saha kibeera wano Hotel Africana. So twogedde ku bintu bingi naye ffe nga bwe mutulaba tuli mu uniform za poliisi netusinza nnyo okussaako essira kutya bwe tuyinza okukuuma abantu nga bamaze oyingira ekifo kino. Bajja batya bayita mu makubo ki bwe baba bafulumira mu makubo ki geti mekezi n'ab'enzigula ebyo byonna tubadde tubikaanyaako okulaba nti nno abantu bakuumibwa bulungi nga bali mu kifo kino nga tewali kintu kizibu kyonna kibatuuseeko. So byebimu bye tubadde tukkaanyaako era essira tulitadde ku gate abantu baba bayingira embeera gye balimu bali batya nga bwakunnyonnyodde nti tulina ekizibu essaawa zino mu ggwanga. Buli bwe tuba tutegeka ebivvulu buli bwe tuba tulina ebinyuma eby'enjawulo wabeerawo threats ez'enjawulo nga bwe twetegekera ennaku enkulu Christmas n'omwaka omujja wajja wabeerawo threats ez'enjawulo naddala ez'ebikolwa eby'obutujju. Naye omukulembeze w'eggwanga lino yabategeeza nti ekyo tekijja kusazisaamu kinyumo kyonna era tujja genda mu maaso n'okubikuuma byonna kasita abategesi baba bakwataganye ne poliisi okuba nti no bategeeza ku Inspector General ne tuwokola meeting nga zino ne twetegeka ne tumanya ennamba esaanidde ne tudeployinga nga bwe kyetaagisa. So ekyo kye tukoze olunaku olwaleero nti buli kimu buli kasengejja bakayiseemu mpaka olunaku olwaleero. Ekirindiddwa okulaba nti no tukwatagana nabo olwo olunaku lwennyini Friday otya traffic bw'enaaba etambula abantu bwe baba bayingidde baddawa ebintu bitegekeddwa abaagala okulya baddawa kuba mukimanyi eno hotel. So abadigize bajja bba balina grounds zaabwe naye era bw'oba osobola okuba nti no affordinga hotel nakyo tekikugaana kugenda kuba nga weeyagalira mu hoteri. Naye kyenjagala obategeeza nti counter terrorism eri poliisi ku ground weri eya bulijjo tujja bba tulina ba stewards abatuyambako abategesi be bazze nabo era nga tujja bba tukolegana nabo bulungi okulaba nti n'abantu bonna abanaaba mu kifo kino tebafuna buzibu bonna. Waliwo ebitakkirizibwa kuyingiza kifo kino ng'eccupa ez'omwenge era ne mu Kivuulu eyo tujja bba tukkirizayo disposables. Twagala bintu byogi biyiza kwesibwa kulumya abantu. Abantu bajja bba bakeberebwa buli omu wabanga waliyo abakulu abava mu gavumenti oba mu palamenti abategese okuba nti nno bajja nabo bajja bba balambikibwa ku butebe banaaba bakisesinga ekifo kino naye nga nabo bayise mu mbeera y'emu ey'okubekebejja nga bagenda okwenyigira mu Kivuulu kino. Okutwaliza awamu tetulina buzibu bwonna tetulina bulabi bwonna bwolekedde Kivuulu naye tuli bulindaala okulaba nti no tubukomekkereza obuba bubaddewo. So n'olwekyo twebaza abategesi nti basobodde okutuukiriza emu bye beeyama era tulindiridde olunaku olwo okulaba nti buli kimu kyebeeyama bakikola naffe tweyama okuba nti no tubatuusaako security wonna we munaaba muyise okulaba nti n'Ekivuulu kitambula bulungi. Tulina Ekivuulu ku mulyango okukuuma interests ebiseera ebisinga za mutegesi n'okukuuma abantu ba bulijjo abagenda okubeera mu Kivuulu. So interest y'omutegesi weba nti eggaali agikkiriza eyingire tetukiyinaako buzibu naye bw'abanga atutegeezezza nti buli ayingira nga tukwatagana ne babawunsa aba stewards abalala buli ayingira alina kuba na ticket era ekyo kye tujja okukola ki kye tujja okugoberera. Naye bw'abakkiriza eggaali ogwaffe gwakulaba nti ayingira ekibangirizi kino si wa bulabe eri abantu bagenda osanga gwe mulimu gwaffe. Ekibuuzo kyange amanya bampita Abbe tuli ne traffic and road safety olunaku olwo wajja beerawo aba traffic abateereddwa
mu nsonda ez'enjawulo okulaga parking ez'enjawulo abategesi ze banaabasazeewo ne bannamimiri kibangirizi okugenda okukolera emikolo gino nga kwotadde n'ebifo ebiriraanye kuba parking neyinza okuba nga temala naye bw'obanga naawe osoma embeera eri mu ggwanga ng'olina obusobozi obutatambuza mmotoka olwo olunaku tukusaba kireke eyo kuba embeera mugiraba eri mu ggwanga gyama kukwata essaawa 2 waliwo enteekateeka ez'okukola enguudo n'ebirala ate bino bikyayeyongera mu maaso mpaka omwaka bwe guggwako so musome embeera bw'oba olina obusobozi obutajja na mmotoka gireke eyo bw'oba obuyina parking awabijja beerawo aba traffic abakulagirira awo olina okuba nti opakinga tetujja kukkiriza mamotoka kubeera ku kkubo era abo abanaaba bapakinze ku makubo bajja bba emmotoka ziggibwawo nga zitwalibwa ku poliisi ekinja road era nannyiniyo yajja obba nga asasula engassi oba inconvenience eyo yokuba nti no tugiteeka ku breakdown kugitwala ku kinja road. Twategeka bwe twakuuma ekivuulu kino kyakavaawo ekyamaanyi ekyanyegenyege ejjinja abantu bangi abaakwatibwa abakozesa ebiragalalagala twakwata abantu abasooka mu 40 abakozesa ebiragalalagala era njagala bategeeza nti oba okozesa ekiragala kyonna owa poliisi n'akugwako ebiragalalagala oba wiidi oba onuusa oba mafuta byonna ojjako omwenge of course oba teguyinaako buzibu wadde waliwo abaagala okubeera okulekerwawo kutundibwa mu ssaawa engene eteeka terinayisibwa omwenge gwo gujja bba gukkirizibwa naye era ogusanga wano toyingira nagwo so ebiragalalagala eggwanga lyaffe mu mateeka tebikkirizibwa era bonaaba okwatiddwa ojja sula mu akakoola kakkirizibwa akakoola tekakkirizibwa ssebo naye tubalabanga babakwata abakalya akakoola omukulembeze tannateekako ki mukono ku tteeka eryo so abakalya kitegeeza tebannakaganira kakkirizibwa okuyingira naye etteeka tekakkirizibwa kuyingira naye tetulina bikwekweto bye tukola kukwata abantu bali akakoola tetunnabikola mu ggwanga naye ebiragala ebirala ebyo tubakwata naye ebikwekweto ebyakakoola tetunnabitandika kujjako etteeka eryo nga bazzeemu kuliseeka muki mu nkola tujja bba tubakwata n'ababirima bonna mwenna mwebala okutuuka wano erinnya lyange nze Hassan Kiyemba nkola ne SNK Events njagala okutegeeza abantu bonna gye muli abawagizi baffe enteekateeka zonna ziwedde eziteekateeka ekivuulu ekya Saha ebiseera ebyo tukimanyi nti mbadde mukirindiridde ebbanga ddene naye sala zammwe zaddibwamu tufuna omuyimbi waffe ali mu mbeera nnungi era abasinga ku mwe mbadde mugoberera tubadde mu rehearsals ebiseera ebyo era abayimbi bonna ab'amaanyi mu ggwanga bagenda kwerekerako Saha mulaba Fenon Events bali mu kuteekateeka ekifo omuyimbi waffe wagenda okuyimbira ndowooza mwena mukkiriza tewali asinga Fenon Africana Hotel eri redde olwaleero tubadde n'ekintu ekyebbeeyi ennyo security ezze wano okukakasa eggwanga nti ekivuulu kyaffe kisooka kyakkirizibwa security yakikiriyalinga naye ate ekyokubiri tuli nabo mu nteekateeka eno okulaba tubeera n'ekivuulu ekirungi njala okukakasa ensi yonna tulinze bulinzi mujje tusaba Mukama atuwa obudde obulungi tusobole okuba n'ekivuulu ekirungi tickets ziri redde tables abantu baziguze buli kimu kitambula bulungi omuyimbi ali mu mbeera nnungi nnyo era njagala ekiseera kino okuwasa bakama bange police eyogereko gye muli eyongere okubawa obuvumu enteekateeka yonna etambula bulungi byonna tubiyiseemu tukimanyi bulungi nnyo tuwaliwo okutya mu ggwanga okugenda mu maaso kyekituuza ne poliisi enkiiko ez'enjawulo okulaba nti tweteekateeka bulungi mwebale nnyo mwebale ddala